Special dedication to you, my world. Enjoy your day, sweetheart. Special Just know dedication you to on all my heart. slayers out there. Me, I'm in love with Brisha, the Slayer girl. Oh, Brisha Cash, happy birthday. Newe kino kyo Prince Jack akyokoze tetumanyi oba ensi eri kikusonyiwa. Olunaku olwaleero ku Viki Exclusive buterevu nnyo ngenda kubeera nga nkuwa oluyimba lwa Prince Jack olusookedde ddala era nga alukoledde mu CRK Planet nga alukoze aludedicatinga eri mwana muwala lava we abiyitewe sweetheart kibubu kye ki Brisha Cash ate era nga olunaku olwaleero amazaalibwa ga mwana muwala oyo. Welcome to Viki Exclusive buterevu nnyo nkukusaba osooke video eno ogimpere like ate ngenda kubeera nga nkwanjulira akayimba ka mwana mulenzi Prince Jack kasoosotodde oba kayimbidde Brisha Cash ku mazaalibwa ge ag'omulundi 20 emyaka ngimanyi ne sijja gibabuulira. Kale, we are proudly sponsored by Biva Organics abasangibwa ku Access Building Lubaga Road yawo gendayo ofuna obujjanjabi obw'omulembe ate nga ddagala lyabwe teriba na side effect nanti ddagala lya butonde libakujjanjabisa. Aseka Mustafa kugamba asangibwa ku bitala by'Obusabala ayitayoko osobola okubeera nga ofuna solution ku bizibu ebibeera nga bikucyankalanyiza Hajati Kalodo naye musomi wa dua ayitayoko akunamba gyogenda okubeera ng'olaba mu kabox aka black. Kale Brisha Cash olunaku olwaleero mu mazaalibwa ge era nga awezezza emyaka gye egy'obukulu 20+ ndi kuteekateeka okugenda ku pate eyo nze kennyini mbeeko ka exclusive interview akatonotono akembafunira era kembaleetera ne mwana muwala Brisha nga atubuulira awatuukidde ku mazaalibwa ge olunaku olwaleero nga biki ebisinza okumunyigiriza ne byasinza okufunamu naddala byasinza okubeera nga afuna mwana mulenzi ono Prince Jack ate era ne Jack atubuulireko lwaki yasazeewo okubeera nga akola akayimba nga ffenna tukimanyi nti Prince Jack is just obuzinyi he is just a dancer naye this time around ku mazaalibwa ga mwana muwala Brisha Cash yasazeewo n'amusosotolera akayimba n'akamuyimbira n'akamukubira era nange obutakulya zaamanya njagala gwe kennyini aweewulirireko akayimba kano akamwana mulenzi Prince Jack kalaso mbu me I'm in love with this slay queen this slayer Brisha Cash Jack oyina engeri gye watapuseemu awo ebigambo engeri gye saabitegedde but all in all gwe queen ne king ya subscribing edda wano ngenda kuba nkuwa oluyimba luno olwa Prince Jack then bw'omala okuwulira oluyimba olwo ombuulire kiki kyolowooza ku luyimba luno lunaabakolera nga mwe basireya oba terubakolere then bwe lunaaba lubakolera mugenda kujja mumbuulire mu comment section yawo wansi ne video eno kankusaba ogimpere like abuterevu nnyo then subscribing bw'obeera nga tonnaba kusubscribinga ku YouTube channel eno katujje katulabe oluyimba oba katuwulire oluyimba lwa Jack. Special dedication to you, my world. Enjoy your day, sweetheart. Special Just know dedication you to on my all heart. slayers out there. Me, I'm in love with Brisha, the Slayer girl. Tatambula misano kumulaba kiro ono talya bijanjalo talya kalo Sweetheart, just enjoy your song from Prince Jack. namanya gamatuufu takyajjukira abeera mu mufunyo ku kyalo ye batatunda bizigeyo tayitayo tamala gagaba mutima gwe bw'atyo omwana oyo sileya abeera muwala mulungi sileya tabeera na bizibu bingi sileya abeera yambala bulungi sileya ye muwala gwenjagala sileya abamanya amabala mangi sileya antwala nengoba stress sileya tabana byakukola bingi sileya ye muwala gwenjagala talina baluganda bangi abatazalazala bana bangi sileyo mwenge womuwamu bungi ngolo akulaga omukono mungi sileya taba mukodono era womusaba kubaako sileya tasala musango omuwa ensimbi nga bibaako sileya abeera muwala mulungi sileya tabeera na bizibu bingi sileya abeera yambala bulungi sileya ye muwala gwenjagala sileya